Wolokoso External Space Muji Ibrahim Kasagemanya gange tusinzira Kampala Uganda East Africa ne tulio katubuna ensi yonna yona jo sinzira okubanga tulaba nkuwanirizaako yakategatako olunaku olwaleero ne ssaawa eno yennyini era nga nkugamba tusinzidde wano elunguja bwe tugenda okubanga tutunuulira ensonga mpitirivu nnyo omuganda agamba nti emboozi y'olunaku olwaleero insha Allah yakugwa makerenda nga nnyumyamu n'omusumba Bujingo era nga ogenda kubanga omanya ebintu bingi nnyo is here to answer all your unanswered questions era nga mu lufuutifuti tugamba nti he will leave no stone unturned negatako ombozi y'olunaku olwaleero nga tutunulira ebintu bingi nnyo n'owekitiibwa omusumba Aloysius Bujingo. Join me ku Wolokoso External Space Muji once more Ibrahim Kasagemanya gange negatako kyobadde kyewasaba kyewayagaliza embazzi kibuyaga yakubye tteke oba yakubye engwala mu lunaku olwaleero tovaawo nkwanirizaako taata nange nsanyusa okukulaba neesiimye nnyo nti onkyazizza wadde nga ate gwokyazizza yagenda okubanga anyumya oba okutottola oba okubuuza ebibuuzo. So the host has hosted the host. Mu luzungu obulamu bugamba ki musumba? Katonda ankuumye bulungi. Amiina. Mwebaza. Ate ne mwebaza era nawe okukuuma. Amiina. Ne bannayuganda abatulaba. Nze nkulembeza Katonda mu buli kintu. Saagala nnyo kusukkulumya kintu kirala kyonna. So tetuli balamu lwakubanga buyigirize oba ggwanga oba ngeri ndala yonna. Tewali kintu kisitaininga bulamu bwa muntu wabula Katonda kubanga abantu bava mu nsi ne baleka byonna byoyayanira jona badde mu njiri ne mbagamba nti bannange omuntu waweze emyaka 18 alwana abeeko kyakola kyatuusaako engalo naye kyalireka mu nsi okusinga okuyayanira abalala kye bakoze agende nakyo kyatatuyanidde kubanga bye bakoze tolinako kyotwala embawe ekyokulabirako ky'omugenzi Professor Apollos Bambi former prime minister documents ze zonna bw'omusikira tolinako gye bakuwerako mulimu bisigala mmanyage era buli gye birabikako bagamba ono yakola n'amala nannyuka kati ebibyo biriwa manyago musumba obulamu ogambye bulungi era bulamu odefining otyo obulamu okuba obulungi nga tebulamu odefining obulamu okuba obulungi one ng'okyategeera Katonda kikulu nnyo ekyo kibi nnyo omuntu okuloza nti alina obulamu obulungi nga bwe bamugamba Katonda buuza nti ate kati ebyoleese biki obulamu si bulungi n'akamu nga tomanyi Katonda obulamu tebubeera bulungi lwakubanga olina ssente lwakubanga olina omulimu omulungi obulamu bubeera bulungi lwakuba olina enkolagana ne Katonda kikulu nnyo ekyo kubanga ye nannyini dduniya eno kwe tutudde ate ne gye tukolerera okulaga era yennyiniyo kati nga ate bwe tutakolagana naye bulungi tugenda gye tutaava Jahannam etegekeddwa omuliro ogutazikira nga si gye twava tewali muntu ateeka okukwata kkuba eryo so bwe ŋŋamba nti obulamu bulungi neepima nempuliranga mu mwoyo ndi bulungi ampadde emmere gye nsobola okulya ate ne gye nsobola okugabanako n'abalala nange nninga Sulemaani bweyogera mu ngero essula ya 30 yagamba nti tayagala bugagga bungi ate tayagala bwavu abbe ayagala ekimala ekigere ekyo ekyowakati ekimala just enough more than enough as in you know when you have enough you don't bless other people. Yeah, enough is enough for you. There has to be that abundance. Yeah, God provides abundance so that you share with others who are in need, obviously, and it gives joy when you share with other people. Thank you. Week eno yennyini gye tulimu nabadde ndaba amawulire ag'enjawulo TV radios nga kwotadde ne print omukulembeze w'eggwanga His Excellency Yoweri Kaguta Museveni, the President of the Republic of Uganda, yasisinkanye abasumba abalokole. Fortunately or unfortunately, saakulabye. Tewafuna invitation. You didn't honor the invite if you were invited. Oba ebyabadde byogerwako walabye nga tebitambula na line yo kintu kyovuga. What happened? Okusooka kwa byonna
tewaliwo invitation yali eyise bantu okujjako Katonda lwali tuyita ku nkomerero nemalayo abantu bonna. So your invite eri tukoola fena ya Katonda yekka. Okay. Ne bw'oba olaba parade ekkololo aga amagye g'olabako awo sige amagye ga Uganda. Agamu gasigale Kabamba galale Jinja Uganda gonna. N'ekika ky'omu kyennyini tekikuŋŋaanangako ne watasigalayo n'omwali bweru waakyo. So byabadde binkwatako kikumi ku kinne waakyo. Katonda mpadde omukisa nti presence yange eri multiple. I was present if you saw Salt Media. So that was your presence. I was present. Okay. And I was invited. But I had some other duties. Okay. Nabadde mu lanchawa, nga lanchawa eyo eri unstoppable. Tuli mu kuteekateeka olukuŋŋaana gaggadde mu ggwanga muno terubeeramu bwe lutyo. Era ffe twalutandika olw'omwezi gwa 10. The Independence Night. Independence Night. Okay. Njikoledde emirundi mingi naye mu Namboole kati ngenda kugendayo gwakuna. Nagiriyo 2016 n'embeera 2017 yali so challenging nga tulina n'okukyusa ekirango mu nnaku 9 zokka olwa Uganda okuzanya ne Ghana. Naye twasikamu ne tuva ku Friday ne tudda ku Wednesday still nekijjula ne babeera n'ebweru. Uganda erimu ekintu ekirungi ekitali walala wonna wadde tuli nnyo exposed kutuuka walala wonna nti bannayuganda bonna oba bakatoliki oba basiraamu oba baprotestant oba balokole bonna baagala Katonda. Mu musaayi gwa bannayuganda Katonda aflowinga. That is great. Yensonga lwaki olaba nti 31st December abantu bonna banonye banenyiga babeere mu Katonda. Ebivulu kati babigendamu 26 naye Katonda kati ye priority mu Uganda. That is very good. So n'eddembe ly'okusinza weeriri. Freedom of worship. Freedom of worship. So nabadde mu nkuŋŋaana eziteekateeka olukuŋŋaano lwa 4 October mu kisaawe Namboole. Ate era nga nkimanyi nti mu buli ngeri yonna tugenze kuliza mukulembeze. Tetugenze kukyusaamu. Bw'oba ogenda kuwulira osobola okufuna representative oba osobola okwetuukira bwe kiba nga osobodde okutuuka. So nayitibwa nabaddeyo mu ngeri y'okuba nti media yabaddeyo byabadde binkwatako n'ebyavuddeyo byankoze obulungi obutali butono. Okay. Thank you so much. Tulina chebaita Interreligious Council. Amadini mangi aga subscribinga nayo. If I may ask, do you subscribe to the Interreligious Council? Not at all. Ate gwambuuziza ekibuuzo ekyo simanyi nange bulungi gy'ogwa. Waliwo Supreme Mufti mu Uganda. Mulimu ne Mufti atali Supreme. Kati Mufti atali Supreme, Sheikh Rabadan Mubajje, Shaban. Munene nnyo nno. Ne tuba ne Suleiman Ndelangwa. Ne tuba ne Sheikh Suleiman Ndelangwa. Yes, Supreme Owa Kibuli. Owa Kibuli. Kati Owa Kibuli simulaba mu Intelligence Council. Naye olaba mu Sheikh Rabadan Mubajje. Mulabayo. Oyinza okututangaaza mu bakkanya nti ono yaba agenda oba ab'Ekibuli tebakkiriziganya na Intelligence Council. Ekyo nja kukiddamu nga mmaze okwebuuza ku njuyi zombi. Unfortunately siina gwe nali njogeddeko naye ku nsonga eyo. Naye nga inshallah nja kubabuuza nga mbasinkanye. Omuntu kyali agadde okumanya Musumba. Kati ngere tetunaba kugenda ku ky'abantu kyagala kumanya. Gwokkiririza mu Intelligence Council obukkiriza mu Busiraamu. Ndi musajja musiraamu. Ebitundu 10 ku buli 10. Ate bwe mwegatta mu ddiini endala ennyingi. Nze manye eddiini emu Busiraamu. Ekipooli kyazo okikkiririzaamu. Kiri a bit technical. Reason being nti simanyi how ekipooli kino ngeri kyoperatinga kitya. Nze munange nange gozza okubuuza. Ekipooli ekyo simanyi ngeri kyoperatinga. Naye nga nkimanyi nti weekiri. Okay. Era manyi nti waliwo abagendayo nga bagamba nti bakiikiridde balokole. Naye nze tebankiikirira. N'abakkiriza nga bwe nzikiriza tebaabakiikirira. Tutunulire gwe ng'omuntu. Lwaki tokkiriza nti baakukiikirira? Katonda owange gwe nnyina ye Katonda waffe ffenna. Bwe kiri. Tewali muntu alina mubiri nga yatondebwa mulala. Kituufu. Naye wa bujja. Oli bw'amala n'asalawo n'aga nti ensinza ye endala.
n'omulala n'aba nga asinza mu nsinza ndala n'omulala n'aba nga asinza mu nsinza ndala nange nensinza bulala tukkiriza mu diversity eyo ne tubeera mu coexistence mu ggwanga lyaffe naye tetukkiriza ate nze sikkiriza kugenda kubulira mu nzikirizayo as many faiths as many religions it is as well as many gods bwotyo bwekitamiinze bwentyo bwenkitaaminga walokoso external stress mu UG Ibrahim Kasage manya gange tuli n'omusumba Aloysius Bujingo owa House of Prayer Ministries Canaan Land wali Makerere Kikoni. Tuli naye tugenda kutunulira ensonga nyingi nnyo era nga ali wano kuddamu ebibuuzo byammwe nti at the end of the day abantu bano tubaleeta baddemu ebibuuzo okwavoidinga embeera ya speculations and people thinking for people. So yensonga lwaki tubaleeta kalika malu katanyamu katono siri muntu afuna obudde bwonna nti tunabeera ffenna nga twogera buli kaseera naye njagala nawe kikuyambe mu nzikirizayo n'omulala atulaba naye nzikiriza ye mugondere bw'otunulira obukristaayo n'obusiraamu bwe bagamba nti baakoza mbuleere emu wabawo okwerimba kubanga wadde tukkiriza nti katonda omu ne tugenda okumaliriza okwanalizinga katonda ono nga tutandise okulaga nti banjawulo okusinziira buli omu gy'ava butereevu kubanga nze nzikiriza nti katonda azaala gwokkiriza nti katonda azaala nedda katonda talina mwana okusinziira ku ggwe yes katonda wanze okusinziira ku nze alina omwana yesu kristo kati njagala tukolagane mu bino bye tukolaganamu naye saagala tuwandiiseeyo ekintu nga bakiyita interreligious tuyingize katonda atazaala mu katonda azaala tugambe nti tulina omukago ogufaanaganako bwe gutyo nze nyingira n'engatto gw'ojjamu engatto simala kunaaba nga nyingira okusaba omala kunaaba nga oyingira okusaba nsaba mu lulimi lwonna lwensanze gw'osaba mu Luganda nvunama wansi osaba mu Luwarabu osaba mu Luwarabu nze nsaba mu Luganda oba mu lulimi lulala lwonna so kati bwe tukolayo ekintu bwe kityo ekipooli bwe kityo mu nsi muno ky'otocompromisinganga kwe kusinzaako. Thank you Musumba. Olwaleero luno omuntu akulaba yali agadde okumanya eddiini yo bulokole oli musumba wa House of Prayer Ministries ne eddiini yange si bulokole eddiini yo ki enzikiriza yange bulokole your faith is born again enjawulo nti eddiini eba ne system oba dogma erina doctrines z'olina okugoberera era yo bw'ozaalibwa kati abaana bw'ozaala basiraamu automatically tobawa choice enzikiriza wekkiririza n'oyingira mu kusinza okwo okwesalirewo so siga nti abaana n'abazzukulu baddiini gundi era ne bw'obanga aseetuka okuva mu ddiini bakubuuza walaba ani ava mu ddiini ya kitaawo eddiini abazadde bazirinako n'ebiwandiiko ndowooza bakugaana okuva mu ddiini ya taata oba eyajjajja oba eyaani so kati ffe tuli mu faith is a belief we believe what we believe it's not an inheritance omwana gwenzaala takakibwa kusigala nga mulokole era sizaala mulokole enjawulo y'eddiini n'obulokozi eri kungulu amangu eddiini nkola y'abantu banoonye katonda obulokozi nkola ya katonda anoonya abantu eddiini ezaala abantu baayo obulokozi bufuba abantu baabwo. Thank you. Religion is multiplied by birth. Salvation multiplies by evangelism. Thank you. Who are you responsible to mu belief yo nti ono gwenyanukulako ye mukama ffe yampita Yesu gw'ovunanyizibwako butereevu naye mu bulamu obwa bulijjo nga bw'olaba nti oli mukwano gwange waliwo tetusobola okusisinkana nga tetusisinkanye ku bino bya kamera ku personal issue for counseling guidance oba consultation is either business is either spiritual or physical so nyina abantu benteekamu ekitiibwa
munzikiriza ne mu bulamu obwa bulijjo ng'era bw'oba wanoonyerezaako osobola oga nti ha bw'aba bugingo genda olabe Ibulake bw'anaamuyita bw'oba n'akyogeramu nekikyo kiriba kigonjoose so mu nsi muno tewaliwo muntu atali answerable to somebody buli muntu ateeka okweteekamu ekitiibwa bamuteekemu ekitiibwa bw'owejjamu ekitiibwa tosuubiranga kitiibwa tokisigaza so weteekemu ekitiibwa bakuteekemu ekitiibwa abantu babe nga basobola okujja gy'oli naye mu bulamu buno ekyasingira ddala okuleeta obuzibu be bantu okulowooza nti waliwo abantu abateekwa okuba nga be bali answerable to concerning spiritual matters. Something spiritual is so personal. Ibulu oba ayagala okusiiba Ramadhani oba bw'agisiiba kiri wakati we ne Allah. Kati ebyokukukwatira kibooko nti wobulwako ennaku 6 kugamba wabeerewo akukwatira kibooko ffe tulina omusumba omusumba oyo bamuyita Yesu yatulokola yatuyigiriza yatambula n'abatuma okumala emyaka 3 n'amala n'abaliliizinga ate naye n'afa n'azuukira n'agenda mu gunaga nendi nammwe siri baleka bamulekwa ndibawo ekirabo ye mwoyo omutukuvu ndibawo omubeezi omwoyo omutukuvu anaabajjukizanga n'abalungamyanga so tiimu eyagala okugjawo omwoyo omutukuvu ekwata akaggo ebuuze Ibula ebuuze bugingo ebuuzaani eyo nze sigikkiririzaamu. Should we say there is a group of mafias doing that? Not at all. Ekigambo mafia simanyi definition yakyo era sisobola kituuma muntu yenna. Thank you. Musumba, mu buli mulimu mu buli buweereza nze mu mawulire nja kugamba nti ninayo godfather mu mawulire. Who is your godfather mu busumba? Bwe mba nzijjayo gwe ngamba nti ono nyina kujjayo Pastor Gary Skinner. Watoto church now. Yeah. Necha KPC kyakwata. Nalokokera mu KPC 1992 Christmas Eve. Tankolanga kabiko n'obulamu bwe bwonna. Till to date. Ne bwe njogerwako ekyenkana kityandoza towulirangayo eddoboozi lye. Yeah. Nga lyogera ku bugingo. I honor that man. I respect the anointing upon him. Era ebiseera ebisinga ngamba nti bwali mu minsani is a Canadian nendoza kati alabika era Uganda ni national naye bw'abanga mu Uganda yonna talina bantu balala be yajjirira ng'omu minsani yajjirira bugingo kubanga embeera yange yali mbi nnyo so n'ategeka ekintu nga kya ssente nnyingi nnyo nalokokera muzannyo baguyita Hell's Freedom and Heaven's Gate mwaka ki 92. Okay. Naye kitwala ssente nnyingi nnyo naye okukiyingira bwereere yensonga lwaki akagambo bwereere mu njiri kali nnyo mu kamwa kange kubanga singa waliyo wadde ekinusu kimu nali siyingira bulokozi kubanga wali tolina oba wali toyagala kuwalina. Okay. It was a Christmas Eve. Abantu bonna bagenze okukyakala eno neeri gwe tolina wodda sirina wenzira nyina girlfriend wange tuzaddeyo omwana eddiini zino lwakuba zitulimba nti zirina abagayidinga naye obulamu tubutambuzanga betwagala betubeera mu ddiini. Katonda yatereeza Katonda ayamba buyambi naye bagenda okutegera nti Ibula yazadde nga waliyo abalala bootazaala muto bamanyi muwendo nga bali eyo ate eddiini ekutiisa nnyo ekibi abantu kyebagenda okulaba gwoba osobola okudiringa nakyo behind the scenes. Deal with your data games. Chobola bannaddiini bakwata omukazi malaaya mu Bayibuli ne bamuleeta ne bamukuba mu maaso ga Yesu. Tumukutte lubona ng'ayenda amateeka ga Musa gagamba ono bwati tumukube amayinja. Yesu yatawona n'ababuuza nti omusajja gw'abadde naye aliwa. Yababuuza atakikolanga kawaniko mukono. Atakikolangako. Bonna emikono ne ginnyogoga. Bonna baali ba smart sinners. Nga bakikola mu bubba munzikiza Ibula baba kukwatira awo kumpimpi wano bakuze ne oli musiru wa kikaaki lwaki tebwagenze walako kugundi zino eziri egundi so mu ddiini nali maze okubaako gwempaka nkula muzaddemu omwana kuno naye abaakubanja ogenda out tolina means so we had to find
the free entrance and a play to KPC ne tuyingira ne ndokoka tufulumanga munange talokose kuba twagendanga nnyo mizanyo emizanyo gibeeramu okubonyabonya abakazi abatazaala baana biki naye ebeera drama so naye bambi simunenya kyamutabula okyukira otya mu drama psychologically okyukira otya mu drama because heaven's gate and hell's flames you see the hell on stage and the heaven on stage jeggulu so ndowooza mwali musigaddemu katono nnyo mukama n'akakutula n'endokoka so if there is a good father as a saying in courts that man is my good father. I've never bothered him he's never bothered me naye ate waliwo kati bwe benyinzoga nti mpise emikono gy'abantu mpise emikono gya Dr. Joseph Sserwadda ow'omundeeba mpise emikono nkyagirimu egya Professor Simeon Kayiwa yannyambako okunconnectinga na university United Graduate College and Seminar International ya USA. That is good. Erina collaboration ne yiye eyakawa International University. Kintu. Yeah. So anyambye nnyo ate okuvaayo academically. That is good. Kubanga tulina challenges mu nsi waliwo atayagala kuwuliriza. Ne waba bagandi kamuwulirizeeko. Nga awulidde nti ndowooza oyinayo ekipapula naye ng'era ogenda okwekanga nga tomunnyonnyola ekipapula ng'omubulira calling naye arespectinga ekipapula kiri ky'olina. So Professor Simeon Kayiwa even up to date if there is also another godfather he's good to me. Great. Awe nyini kuba godfather njagala tutunulire how often do you hear from Gary Skinner? Really okujjako okuba nti spiritual empulira nga ali kirya jeni nga naye nange ndi kirya gyali naye ndi muntu atakubira abantu bakulu masimu kasitoba ng'onsinga osobola okunjulira nti siyinza kukubira simu. Thank you. How often do you hear from Dr. Sserwadda? Tuludde. Wasembayo ddi okwogera naye? Nasembayo ndowooza okwogera naye mukulondoza gwali kolole eyo nga batuyise gye twasinkana ne tubuuziganya bulungi mwaka kyoko ne tugwangana mu kibuga si myaka mingi naye siri so particular saagala kugamba nti omwaka bwe guti ate oluusi osobola omubuuza n'aga nti ogoma katandabangako ne waliwo ne lwe twasinkana ku kwanjulako muwala yali mukozi wa mundeeba n'atuyita nyanama era ne tusinkana ne tutwala akadde nga tunyumya. Thank you. Lwaki public speculating oba erowooza nti there is bad blood between you and Dr. Sserwadda? Public opinion tetubaako na control nayo naye nze ebirowoozo byange birowooza nti tewali muntu ayagala Sserwadda okwenkana bugingo n'akamu n'akatono. I admired him. Bw'wabaayo kye bayita mentor nalokokera eri naye mentorship gye nnyina ya Sserwadda ng'omusumba era gye ntandikira okubeera omusumba. Natandika okubeera omusumba mu 2001 era ye yannangirira nali mubuulizi wa njiri atagala kumpita musumba. Ng'oyagala kuyita ki? Njagala kubeera bubeezi mubuulizi wa njiri bwe nkomawo ne tusinkana n'abooluganda ne tugamba gye mbadde balokosa abantu 5 oba mu katale oba ddawa. So kubanga responsibilities za calling zizina 5 a pastor a Bible teacher an evangelist an apostle a prophet nali nzitya actually tusucceedingira nnyo mu bintu bye tutya ate mu bye tutya mwe muba Katonda byakugambye okukola mwe muba kyogwamu naye ng'ogamba nti kubanga oba weepimaapima ng'owulira tozitoba kutuuka ku ekyo. So foundation class intermediate open levels nga bwe zitambula zonna nazifunira mu mikono gya Sserwadda. Mu kiseera ekyo tewaliwo Intelligence Council, waliwo Uganda Joint Christian Council. UJCC. Era oyo omusajja ali informed era mussaamu ekitiibwa
Okay. Ali informed. Nze okusooka okulya ku kigambo ecumenical movement. Nasooka kiwulira ku ye. Kitegeeza ki? Kitegeeza okwekkiriranya mu nzikiriza zammwe zonna. Ne muba ne kumpi nga bw'olaba nti ennaku zino simanyi oba oli updated nti mu Syria ne mu Afghanistan mu mawanga agabaddemu entalo okujjawo entalo okulaga nti bajjeewo entalo ne mu America bamajinze Bible ne Quran ne bajjamu ekitabo kimu bamajinze Islam ne Christianity ne bajjamu eddiini emu ne batwalayo ebigambo ne batwalayo ebigambo nga bw'oyinza okukola kampani ne mukwano goba ne mukyalawo ne mukola kumanya kati eddiini eri mu nsi ezaaliddwa ecumenism bagiyita Chrislam nti bagasse Christianity and Islam ne bajjamu Chrislam bakoze ebitabo ebyagala okusuula Bayibuli ebyagala okusuula ekitabo ekitukuvu Qur'ani bajjemu kimu nti ebiri eno ebifaanagana n'ebyeno babiteekewamu tugoberere ekintu kimu obulamu bugende mu maaso because tuli omuntu omu. Eyo ye ecumenism. Thank you. Omulungi atulaba tuli n'omusumba Aloysius Bujingo. Is a great man of great wisdom. Ali wana ali mukuddamu ebibuuzo byammwe byonna bye muze mubuuza. Tubadde n'abantu abakunukiriza emitwalo ebiri nga musaba to hear from him. Emitwalo gino ebiri tegihappenize in one day or 2 days but kitutte roughly emyezi 3 nga tuze tutaalinga okulaba omuwendo gw'abantu ne tukola ne opinion polls ku social media kukulaba how many people would love to hear from him. Greatly, we got a great number of people positively and objectively nga baagala kumanya from the horse's mouth. A lot has been said. Musumanga tuvuddeyo eyo njagala tutunuulire omuntu alina ekibuuzo kye yeebuuza nti oli musumba omulokole olwaleero naye before joining oba before kutandika obuweereza bwo oba before okulokoka oba during the course of okulokoka tuyise ku mu mirimu gye wasooka okukola like any other normal person. So that people out there, the youth, get inspired nti from here to here it is possible. Because lero tutambulira nnyo ku mbeera egamba yes I can, yes you can. Kisoboka. Bwe nkatinga off obulamu bw'okuzaalibwa kwange okukola emirimu ewaka okusoma n'embiteeka wali n'entandika okuhasolinga ntandika ndi house boy in between tusobola okugamba nti wakati awo ebyo wakati tuyinza obyogerako mpola mpola naye tugambe nti from a house boy to a pastor ntandika ndi house boy ew'omwami ayitibwa Godfrey Ssentongo. Wali mulamu? Mulamu. Amina. Mulamu era bwe kinaaba kisobose bajja kuwa video yajja mulanchawa emyezi egiyise siri so particular mwezi ki naye lumu nali ku kicuucu okonenga nti bannange mwami Godfrey Ssentongo eyankozesanga yankola bulungi nnyo nga nkyali house boy bw'abaayo yonna gyali omuntu amumanyi oba ye nga yeewuliridde ajje mulabeko. Bw'abanga ye alina gyali nga ayagala nze ŋŋende akulagirire waali ŋŋende mulabeko. Tuba tuli awo ku Canaan Land nga tuli mu service ngenda okulengera nga nnengera mukama wange ate seerabira ndowooza era olwamulengera bweppa I gave him his respect ne tukola service ne njituusa wenteeko gituusa kubanga omanyi okwebaza Katonda kitundu kya bulamu bwange ate kikulu nnyo so ne mwebaza mukama ne tumwebaza bwe twali tutuuse mu ssaawa ez'ekigambo bwe tugabanira ekigambo ne mbasaba banzikirize nyanirize eyali mukama wange mu bwa house boy mulabyeko sirowooza nga ndabye bubi era bwe nagamba nti taata vaayo ye yasimbula nemanya nti yoyo weewaawo twali tumaze emyaka egikunukkiriza 30 nga tetulabagana so naavaayo najja namulifaalingangako kubanga nafuna orientation ennungi
okuva gyali yantegeeza nti awantu wonna wali enkaayana y'abantu babiri basatu ne bw'abantu myeki nziruke nzireyo ewaka sibeeranga tobawa nnyo obudde kasitasi kaffe etandika siimirira misinde eyo entanda gya kusibirira ekyo kyusiri kyerabira obulamu bwange bwonna kyanyamba nti kasookedde bakuba tiyagaasi mu Kampala tebankubangako tiyagaasi simanyi bwawunya obiraba ku mawulire mbiraba ku mawulire kasookedde babeerawo obuvuyovuyo tolina wonsanga mu buvuyo kyankwata era bwenfuna akakisa ibulake nankubira kusiminanga nti musumba oli ludda wakoze ndinongujja obadde ogendagenda emakerere nti totawaana olugulo lw'ekasubi ate wa nakulabye ate wa nsigala wano bulungi nnyo nkuba bukubise nembuuza aliyo nti gy'oli mbadde nzija naye sisobodde tambuza omulimu tebankubangako tiyagaasi musumba obwawusi bwoli buno bw'obuvaamu wazzaako ki era obuvaako otya mukama wange era yampa promotion ng'omukozi omulungi amiina nandeeta mu Owino market okutandika okusiba popcorns wali osiba wa mmeka 1,250 yenna manyi okusiba popcorns okuva ku oyo gwogamba 1,250 nsiba kiro nsiba haafu tugende mbalambula musumba kiro ey'obubwatuse oba atannabwatuka yenna manyi omusiba naye mejale twali mwatabwatuse akyali mubisi nga tumufuna okuva e Kasese nga tumufuna okuva e Jinja so twalina basuppliers nga bamuleeta ogwo omulimu nagulwamu nagukolera emyaka 3. Thank you. Someone would pose a question and want to know what was your worst moment mu Bwawusi Boy and the best moment mu Bwawusi Boy? Masanyalaze kunkuba. Your worst moment. Tutunulire saamanya ngeri gye nakonekitinga mukono gwange na masanyalaze. Wagawulirira mu kusali n'endowooza nti mukama wange ankubye etteke ey'amaanyi. Ogenda otunula emabega nga taliyo? Nga taliyo nga ndiwo bwomu. Era okuva kwolwo siddangamu kukwata ku kintu kyonna kyekwe. Nze tulaba nga tulina ebintu bingi wano sikwata ku kintu ky'amasanyalaze. Kwali kuyiga. Sikwatamu Best moment mu Bwawusi Boy? Best moment mu Bwawusi Boy banjigiriza okulyako akatono. Akatono akakusa oba akatono akajja mu kyokola? Akatono akakuyamba okubeera omulamu. Okubeerawo. Era surprise yange tepu eyo nsaba bagikuweeko gundi eyo video eyo nsaba bagikuweeko kubanga mukama wange bwe yajja ku Canaan Land yajulira yawa obujulizi nga bw'omanyi ffenna kati tuli mu Kampala emmere gye mujjula ewaka omuntu wava mu kyala girya bwo nkutumiddeko taata olinayo omuliwaayo omulungi jasintumidde butumizi mukwano gwange nali sikikkiriza nti emmere ejjidde ku sowaani emu ku sowaani ng'olaba mawulire mukyala ewaffe Masaka lwali lujjuliro bayuwaawo waliwo akawempo akawempo akasooka okuteekebwawo ne bassaawo emmere ate seeyo yokka kuliko n'engereke nayo kweri kwegamba ne bajjula emmere. Ekyankamya olujjuliro nga ndi wa jjajja wange emityana buli obuusa ng'omukono gyeri ng'agukuba. Anti kakati discipline era guno omulembe ekigutaddemu enguzi n'ebintu ebirala bingi ebitali bya buvunaanyizibwa omuntu n'alowooza nti byonna bibye. Tewakyaliwo ba disciplining abantu. Dining te disciplining abantu. Naye wali bakulaga nti eno emmere ekutunuulidde yeeyiyo ne bakukuba paka nga tebakyakukuba paka nga oli happy with it ndowooza nakati ne bwewakula tosobola kukwata eri kyayingira kati tulakinga that discipline omuntu abeera ku mulimu ngaloza nti asobola okukola emirimu gyonna n'akulemesa n'amulemesa ate nga tajja gikola gyonna tasobola. We need each other. Thank you. Musumba ova otya mu popcorn mu Owino ozzaako kyero ddawa? Sitole empanvu ndwala okulwala kwennyini omusujja ogw'amaanyi nzirayo ewaka bwe nzirayo ewaka bantwalako mu ddwaliro enkeera era mbeerawo nakeeranga ssaawa 10 okuyingira Owino
so nali nkoledde ndoze emyaka ng'ebiri nga sirwalangako mwogo omwaka ogwokusatu nendwala naye sente ze bansasulanga nayina keesi mwe nali nga nziteekaawo ng'osasulwa mwezi lunaku nsasulwa mwezi wafunanga sente mmeka nafunanga siringi 7 olwedda olwalina value sirwadde nnyo tonkaddi yagenda wala 7 gamba olwa Museveni nafunanga 7 lwa Museveni naye mukama wange yasalawo anyongeza omusaala naye bwe yasalawo okunyongeza omusaala ne musaba obanga waliwo room to discuss nakkiriza nti there is a room to discuss ne mugamba nti mu kifo ky'okunyongeza omusaala nzikiriza emyezi gyange 3 gyonsasudde nyinawo emitwalo gyange 21 ku popcorn zikuno nze ntundirewo obuveera kubanga buli agula popcorns ayagala akaveera omwokupakinga emirimu egyo abantu gye banyooma ogikolangako research akaveera ako mubeeramu obuveera 10 obuveera 10 ku siringi 5 muvaamu 15,000 muvaamu 15,000 mwavangamu 15,000 by then kati naye nga akaveera ako bando eyo ey'ekikumi egula siringi 2 mwaga mu 5 nga bwolaba ebbaasa zino ez'okuwandiikako ng'otaddemu zibatunda 5 ebbaasa ezo kumbi za bwereere ebbaasa za bwereere empiso za bwereere ebikwaso bya bwereere ezo no bizinesi zonna nazikolako byonna bye wabitunda ebyangwe bya bwereere bakuguza ebyangwe 12 ku siringi 15 n'okitunda 5 nkuguza 2 siringi 5 n'ekimu kya nyongeza ng'omwebazaaki anti kati nyina nange okupakeginga customer care n'okupakeginga that is very good so era nze omu ku bantu abatasobola kubeera baavu mu Kampala enjiri ne bweggwawo enjiri tesobola kuggwawo era tetugigeraageranya ku bintu biggwawo ebintu by'ensi byonna bijja kuggwawo enjiri tejja kuggwawo naye ngamba nti radio ne beziggwawo TV ne beziggwawo tosobola kwavuwala sisobola kwavuwala ekiri ku record emirundi sitaani oba ngambe sitaani emirundi gye nafuna challenges ezinziza wansi mingi nendoza tudde wali ku buveera olwala ndwala mukama wange yali yaŋŋamba okunyongeza ku ssente ne tuteesa nakkiriza ntunda obuveera so akaveera ne kampa ssente ez'otalabangako nkagula 2,500 nkajjamu 10,000 naye ate omusaala gwange gwa 7 akaveera nsobola okukatunda buli nnaku 3 obuveera 10 ne bubanga buweddewo so nange nafunira awo okuloka kati ewaka nyinayo keesi eringa ey'essomero ey'ekibaati mulimu nguliramu obuntu bange mpolampola bwe ndiba nzira e Masaka ku Christmas oba kuki bwe naatwala ne ssente mwe nziteeka kati twali ku mizigo ekansanga eyo Munabiyinja zooni nga mukama wange apangisa gimizigo giringa 19 oba 2 gyetunulidde bwe giti tegyetunde gyali ku layini emu bweti layini emu emiranga gigenda ne giweta bwe giti waggulu gyali gyatuuka tetuna gye tutunuddemu waggulu gyali gyatuuka tufeeyo eyo akati nga si kyangu kyakusanga abantu baagala kukola abantu bangi nnyo abalwadde nga tebaagala kukola abantu baagala nnyo okkuba endobo baagala ebirungi naye tebaagala kukola so ewaka waliwo abavubuka bangi abalenzi n'abawala n'abakyala bennyini abasiba ku mizigo okwo ngo bampita boy kati sawa zituuka awo nga 8-9 nali simanyi nti ku kitundu kuliko ekikalayi ky'empuuta kati neiba aleese ekikalayi wali wammanga ataddemu empuuta buli omu yeeyonera empuuta buli waggulo ekifi kya siringi 2 ndowooza 2 aba boyi nawe tuweemu boyi tugulire mu boyi tukole booti ng'ogenda ogwa mukawaligo nyina muka generosity mu ndoomu kazibu okanzijamu kubanga nkawuliriramu emirembe nyina gwe nali mpadde ssente zonna zinali nyina mu nsawo n'atuuka wali n'atulika n'akaaba nange nenkaaba agessanyu kuba kirabika zaali zimala bumaze ekizibu kye ndowooza nga afisa nako sirina ssanyu lyempuliranga kulaba ng'omuntu ekizibu kye kivuddewo
nga Katonda akozesezza nze. That is very good. Tewali sente empomera nga gye mpadde muntu nejjawo ekizibu kye njiwoomerwa nnyo eyo. So kakeesi nkasumuludde naye era kyava waka eyo ewaka simanyi mmwe gye mwakulira bwewaali naye nga baba bafumbye enkoko oba ennyama ebintu ebyo ebiri rare. Abaana tetusooka kulya nnyama tetusooka kulya nkoko obudde bwonna wasobola okuba waayitawo eyo yegenda ng'omwana twayiga okugaba nga tetugenderedde paka nkati nekikwatayo ne mumanyiira paka nga tugaba tugenderedde. So kyasooka kunyiiza ngolaba enkoko yo bagitadde ku bwerende ffe baatugambanga nti yamangu ow'omwana nga tannayitawo kubanga omwana bw'anaakaaba tugikugjako ne tuwa omwana oli mwana kubanga version endala ffe tokkirizibwa kugikwata bagikuteeramu mu sowaani naye nga kise decoration. Olwo Masaka weeyo Masaka Nkoni. Okay. Mayiro musanvu okuva Masaka eyo gye bazaala Idris Lukwago. Bangamba olaba ku kamera awo oyo bangamba nti ne gundi gwe baasiba nategeera juusi nga bagenda musiba yali atunda emmoloka sebuufu kine bamuzaala waffe eyo. Oh, that is good. naye nali simanyi nnyo kuba siri nnyo muntu wa tawuni wadde nava mu kyalo naye era neekwekeera mu kyalo. So tuzeeyo wali ku bikalayi by'empuuta sisumuludde keesi sijeeyo sente z'obuveerezi mpagawaga togulidde abantu empuuta sigulidde abantu empuuta kyalo kiramba nakigulira empuuta 2 Okay. 2 afuna omusaala ogw'olusanvu nagula empuuta ng'ekunukiriza 9. Buli muntu yafuna n'amatira empuuta nze nali kasitoma omu gimalawo yonna nali muloodi nnyo okulonga loodi olwo abantu tebatandise obigeresa nti yabbye sente anti kaakati nkujjira nti nva ntya mu popcorn mukama wange akomawo eyasiibye nga mulwadde yasiibye akoze pate agulidde ekyalo empuuta yakoze pate omukyala aloopye n'abalala boogedde ekeesi eri nazzeemu nenzigisiba bulungi ekufulu yaayo kyenneemanyiiko ndi mwesigwa era obwesigwa obwo nabwo bwanteekebwamu buteekebwa kubanga bwe wabanga ofunye sente eka naye bwoba ozifunye mu mayiro 15 togulaako kabalagala tojjanga emimwa gimasamasa tolina kyogulako ojja n'ozanjula nga bw'ozifunye omukadde oli omukazi gwe nakulirako nga bw'ozimuwa azikwata nawe nakukwata omukono gy'ogambye nti gy'ozigye n'akuzaayo musibira n'ababuuza bulungi yali mukazi mulungi ne bakkaatiriza nti ye yali mukazi mulungi simayiro ye ng'esikiriza n'ababuuza bulungi n'ababuuza ebikukwatako waabaddeko otabuuza sente Bujingo yayiseeko wano kobbo abadde wano ne basomba essubi ne basusa amenvu ne bakola batya bwe kibadde bwe kito ne mukola mutya ne tumuwa siringi 2 commission of inquiry ne muvaayo ng'ezo zitegerekese nti ntuufu ziri verified kati abadde akuta omukono kati toli wakumuddukako maze okuverify nga ojja weetambuza naye nga yeetambuza nga n'okunyumya munyumya bulungi naye era sigwa osalawo engeri gye ziriibwamu si wankubadde zaabadde zizo era ky'omulaba guno omulembe ngusabira nnyo gugenda kubeera muzibu okugyamu abantu b'obuvunaanyizibwa ng'abaana bafuna upkeep esinga fees kyanaku nnyo era nga n'engeri gye bazisipendingamu teri stipulated terina accountability bazisaasaanyanga bwe baagala parties ze tulaba mu masomero zikolebwa ba students balondayo omusomesa oba baasa omulala gwe bakozeeko omukwano nga baakaddayo abali masomero amaneneneko nga baakaddayo ku akawunti ne kugendako obukadde nga 2 nga zivudde mu baana abatakola ne banoonya disiki esinga obulungi mu Kampala mu kitundu mwe bali ne bagitwalayo naye ennyini ng'afunako buli zaatereka abaako ne komishoni we abaana n'obalaba awo nga bagagga okusinga abasomesa ne bajjayo engoye ate nga buli lwoddayo okubalaba otwala ssente era bakaaba
ndi bubi ne baba bati bakabye ogenda okimanyi ndi balina okuweebwa omwana luli yatwala emitwalo 8 ate banne batwala obukadde 5 waliwo batenda buzibu na bukadde 5 azikwata nazimu abujjawe namwetondera nomwetondera akabando kamunamugamba munnange zino zensobodde kasitanja kujja mangu okukulaba nga sente zisinga fees obungi oba kale nga fees nyingi naye ate obukadde buno 5 oba 3 oba 2 ba mitwalo 3-5 tebakyalabika abawayo sente ziba mu mitwalo mingi oguze byonna ebyetaagisa bye bayita school requirements omugulidde n'ebyokunywa byonna kati alina okubeera ne ssente kyokka enkalu ate nga ku ssomero bafumba naye oyagala yabeere nga alya ku kantiini nga tetunaddayo eri kyoleese kino kikulu nnyo eri abaana n'abazadde because this message cuts across kino tukinenyezaani tukinenyeza bazadde tetunenya baana abazadde abazaala ffe baali batwagala enjagala gye batwagalangamu nga bakuyisanga gwe batazaala naye nga baba bakuteekateeka kakati bano bagamba kati ffe ab'omulembe guno tugamba naffe abaana tubaagala enjagala gye tubaagalamu omwana agenda okutandika okutegeera nga yakoonoona iPhones oba smartphones nga 5 gye yakwata nakuba wansi era bw'oba otuuse mu maka g'abantu bangi baga nti oyo omwana yatusinga okumanya essimu nga tannabagenda ku ssomero so ffe tetuli mu kwagala tuli mu kuspoilinga kyokubiri ensi gye tulimu enteekateeka zaayo zakusaanyawo bantu ebitabo ebitukuvu tebisibwamu kitiibwa oba Qur'ani egamba etya oba Bayibuli egamba etya ku ngunjula y'omwana ebyo kye byogera tekikola ekikola yendowooza y'abantu abaatuula ne bagamba tukole ensi empya new world order Bayibuli ekugambira ddala nti suula omuggo oyo noona omwana bano bagamba gukwate tukusibe n'ebifuzo tubisuule toddamu kulabika omwana asooka kuyiga kuloopa nawano kigenda kutuuka mu mawanga gonna agayitibwa agaakula omwana asooka kuyiga namba ya poliisi okuloopa violence 9999 okugunjulwa kutwalibwanga kutulugunya era abaana bangi banonese banywedde enjaga abakoze batya bononese nnyo lwa mirembe naye luli emirembe ebiri emabega ng'omwana w'abantu bonna wakyalo kyona kimwinako obuvunaanyizibwa bino ebyeddiini nga tebikola omwana collective responsibility ku kyalo oba haji yamusanze oba mukatoliki yamusanze kasitama nga kyabadde akola si kya mu bantu amugunjula mukuba najjanga akaaba nomubuuza nti ani akukubye nti haji Kigundu n'agamba nti galamira naye nakwongera ani yakugamba tasobola kubanga akubidde bwerere Kigundu ali soba naye n'omulembe gwe tulimu oguzeeko awo gulimu abanywi enjaga asobola okukubira omwana so new world order eviriddeko abantu okubanga bakozesa ebintu ebyabulingeri ebitabulatabule tokyasobola kwesiga nti akubye omwana ategulira era mwana gw'obumba omwana ogamba nti oyo onye omulungi atulaba gyosinzira okubanga otulaba tulina omusumba Aloysius Bujingo wa House of Prayer Ministries Canaan Land Kikoni Makerere yali house boy mutudde kuyiika mmeka tudde wali mukama wange asanga osanyusiza ekyalo kyonna nkisanyusiza empuuto gijje ku mudaala ewedde mu kalaayi bwe yafuna ndowooza bwali bugatta ebintu bibiri one yavange waka ssaawa 3 oba 4 n'asanga nga boyi yakoze dda olwo lwe lunaku lwange olwasooka okwosa kubanga nali mulwadde yakeera 11 ziri zenkeera nze navanga mu Nabiyinja zone obudde ne bunzibirako ekasanga ku stage nyina obudde bwemmanyi ng'abalala tebabumanyi oba wali ababumanyi era nabo abatali bangi oveekanga n'empisa osobola ogironda ku ttaka ogenda otuuka ku stage mu ddakiika nga 3 eziddako ng'enzikiza ekutte oli kirabyeko ekyo kiri ndowooza between 4 am to 6 to 5 am in the morning yeah kiri awo simanyi bulungi budde bwakyo nekyenzukira navange eka ku 10 kitundu naye obudde buddamu ne bukwata
nga butera okukya so mambi egenda okusalira ddala wabeerawo akavuyo akabadde kaawo era nali nguddeko ne mbatemu emirundi egiwera naye mukama wange kwolwo yagenda n'akola nasigadde waka simu nenya kunyiigira eyasigadde waka ng'oli mulwadde ate wakoze otya pate okoze otya entujjo ku kyalo entujjo y'empuuta kati agezezaako okumbako omukono nga nkyalimu ate kalyako ekyalo tuba tujja kudduka netudduka netwetoola emizigo gy'abaani n'omukuba omulundi netuddamu netugyetooloola n'omwongera omulundi tuddamu netugyetooloola ogwo gwakusatu paka lwe yakoba nayingira mu nju n'awanika bwe yayingira mu nju oba ekyuma yakijjawa ekkufulu n'agisimbamu n'agimenya sente ezirimu zonna zimanyiddwa n'azikebera ndowooza era omutwe gwe ne gumubuulira nti natodde ku zange era nga wadde tankozesa ku buveera naye nga mubuulira nti kati mmazeewo bbando ngenda kuleeta endala eno ngifunyeko sente nga ndipootinga naye nga ate nkola neka contribution nti ku bye tutwala ewaka obuveera bwange bwe bukola kubanga nebbeera yagimanyi bwembugula mbugula 250 buvaamu 15,000 so tebasobola kubanga bateeka obuveera obuweza 5. Kufulu yamenya ya keesi nasula wa mukwano gwe bamuyitanga Jimmy olwo lwe wamuddusa emisinde emiyitirivu 10 kitundu nenzija ngende enkole kubanga n'emisinde misano gyo jammalamu omusujja n'eddagala nali nafunye watuuyana 10 kitundu nenkoma nenzija nkole ngenda okutuuka mu nnyumba walabye ku nnyumba ngeri vandalized nga buli kintu kiri wakyo ng'oyizoloza musisi yagiyiseemu mutereevu yalinga yagudde tsunami ng'ebintu ebibeera mu keesi byobodange tebanagulira bamuzeeyi bwe ndi bagenda nga byonna byefudde bwe biti nga byonna byefudde nenga nti kyekyayisewa yabadde tangoba kunkwasa bukwasi nandibadde mpeddewo abekukwatako abakunkwatako nandibadde mpeddewo waliwulidde omuganda agamba nti waliwulidde ekiva mu mpale ey'ebiraka so kyampisa bubi amugamba nga nkukoledde n'obwesigwa ebbanga ddene olwo mwatulira kubanga wali teyampa chansi nga atuuse nga bamuwadde lipooti y'empuuta nti ngulidde ekyalo kiramba singa yambuuza nti boy sente z'oguzeemu empuuta wazigyewa nandi mubulidde bulungi we zaavudde teri kintu kyenyumirwa ku lipootinga nga sente obwerufu era butuyambye nnyo nti buno obuweereza mu Kampala kati bwe buweereza obusingamu obuto kyogamba enjiri nto e Kampala enjiri si nto enjiri ya myaka mingi naye ŋŋamba ministry in Kampala mu Kampala ene yaffe mukama gye yatuwa House of Prime Ministers International ezaala Salt Media yesingamu obuto. I get your point, you're right. Etandika mu mwaka gwa 2011 January ngenda kuzomweza 24 kati balamu tugenda kweza emyaka 9 mu January owo mwaka ogujja 22 nga 24 tunaweza emyaka 9 wakati awo tuguliddewo ettaka lya acres 8 n'ekitundu kati ntuse ku kibuuzo kikyalobuuza Makerere aliko acres 8 n'ekitundu Kananirandi oyo 8.5 acres. Omuntu bwagamba nti oyina rekodi y'okuba n'ettaka erisinga obunene wakati mu kibuga okanya naye oba owuliriza buwuliriza n'onyenya mutwe ne weegaana oba n'okkiriza engeri gye sipimangako mataka g'abalala sisobola kugamba nti lyerisinga nnyo nga liri wamu intact lya muntu omu oba liri belonging to one group of people. Ekyo kyekituufu a group of people bwe ziba kyaki z'abalokole eziri mu Kampala wakati ekyo nsobola okukkiriza nti ffe tulinawo ettaka eddene yiika 8 n'ekitundu zaagulibwa $2 million eza dola n'emitwalo 12 n'ekitundu initially buli eka twagigula emitwalo 25 egya dola kati eka 8 n'ekitundu eka 8 zikola $2 million eza dola ekitundu kiri ne kikola emitwalo 12 n'ekitundu. Tuzze muzaawano zijja kutwanguyira okuzimba omutwe okuzimba omutima okunyiiga oba okusanyuka tuveeyo eyo tugambe nti mu myaka gigenda okwera omwenda olw'okubanga ssente tuzikwata n'obuvunaanyizibwa si nnagalaale ekyo weekiri nga ky'abantu bonna nga twatuuka ku lunaku ng'ennaku z'omwezi 4
omwezi ogw'omukaaga 2016 ne tulangirira nti ate abatitana bakuleeta ku contributinga kugula ku ttaka eryo ziweddeyo toleeta butereevu. Omutima ogwo ogujjawa ebintu bw'obanga oli muwanika weeteekanga wekka akasa ku bulago n'okayingiza mu ndoba n'okakomya kuno olina kweteeka wekka akasa ku bulago. Ekigambo kya lugero kiri mu bayibuli. Bayibuli egamba mu kitabo ky'engero engero zibayita batya mu luzungu Proverbs. Thank you. Sulemaani yagamba nti bw'oyingiranga mu lubiri lwa kabaka weeteekanga wekka akasa ku bulago kubanga ebirungi bingi nnyo bakuttira bwereere. Ate byolowooza nti kabaka tabimanyi biriko abasupervisinga era ababimanyi. Tolondanga wadde natti mu lubiri kulowooza nti tebagimanyi. Olubiri kintu kinene. Paleesi ya bwakabaka naye buli ekirimu bakimanyi. Kati bw'agamba nti weeteekanga wekka akasa ku bulago kiri ky'obuuza nti olwo okayingize munda oba okaleke kungulu. Kigambo kya ngero ekigamba nti weefuge. Kill yourself before they kill you. Weefuge. Okuyaayaana okutalina makulu. Thank you. Musumba, point ya chache no tujigirewo ddala. Tujja kuddayo eri. Emyaka gye tugenda okweza omwenda mu bwereeza buno obuto tulinako radio stations mukaaga zonna zisondeddwa busondebwa. Tetulinaayo muzungu. We don't have external funds. Okay. Ate era mu basumba ba taata baffe abanene abali mu kibuga tewaliwo gwe twali tuyise nabo twali yali atute buvunaanyizibwa kujja n'aga nti ndeeseeyo 1000 luulu no mwongereze oba lwasondeddwa kyakyo oba lwavudde ku ye. Abakkiriza abagoberedde ekigambo eky'amazima be bakuŋŋaanyiza ssente ezo tukyongereyo. Tulina radio Fort Portal 90.3, tulina radio Mbalala 95.0, tulina radio Mubende 97.5, tulina radio Kampala mwenna gye mumanyi egenda neyo ku bizinga 107, tulina radio Busoga 98.2, tulina radio Mbale 102.6. Thank you. Radios mukaaga ziri mu bbanga eri ery'emyaka gye tugenda okweza omwenda. Yeah. Television station kati tewali platform gye taliiko olw'enjiri. So tuli ku DSTV, tuli ku Zuku, tuli ku Azamu, tuli ku Star Times, tuli ku GoTV, tuli ku Free to Air ne online Salt Media app. So bw'otabawo discipline eyo eyagala ssente zibeere nga zikola buli muntu kyalaba tosobola kuba na development eyo eri abunomo. Enkulaakulana ya kizungirizi. Naye buli muntu asobola okukulaakulana bw'atyo singa avaayo n'abeera mwerufu. Abantu baffe bonna oba basiramu abakatoliki oba bakyo baki singa obaga nti kyetukola kituuse wano ne mubaako project gyemukola ne mugiggala oba ne moral authority okutandika endala. So bwe tugula Mubende ne tugimala neerabibwako tusobola gamba tugenda Mbalala ne tugula Mbalala ne tugimala tusobola gamba tugenda Fort Portal. Bwe tugula Fort ne tugimala tusobola gamba tugenda kugula Busoga. Bwe tumala Busoga tusobola gamba tugenda kugula Mbale. Ekitugaana okugula eggulu tebawulira olulimi lwe twogera batono abaliyo batono nnyo naye nabo tubatuukako okuyita mu TV kubanga eri ku platform zonna naye ndowooza wonna obawulira olulimi luno Oluganda wonna tutuukawo then ne tuinvestinga ne mu Salt Media app ensi yonna world over buli internet awulira Oluganda asobola okuwulira inspirational message okuva kuno era ate nga babawulira bonna tekuliiko kantu konna kasaba ssente ng'oli bweru. Era on record Salt Television ye TV y'abalokole yokka etalabikangako kinamba kyaweereza ssente. We don't ask for lwaki kinamba olw'ensonga omuntu ono gw'otuusaako message embeera ye togimanyi. Waliwo yali yemulugunya musumba omu otajja kwatuukiriza linnya abaana beediting enamba ya mobile awayinza n'obbatta yakola bulungi okoma ku kwemulugunya. Omulungi atulaba Ibrahim Kasage manya gange tulina omusumba Aloysius Bujingo. Sikivumirira naye abaagala okuteekayo ebinamba naye bandi badde ne second thought egamba nti alaba TV eno alina ssente. Gwe tuli mu kusaba essente azirina kubanga TV etuuka gy'otatuuka eri mu kkomera
erya buli ngeri situja kukiteeka ku luzira yekka eri mu ddwaliro omuntu gy'alinga omwami yagenze kunoonya ssente n'amulekaawo yazadde naye twali zisasula bbiiru eri mu nnyumba mu muzigo omuntu tanaba gitunda alinza okufuna essuubi naye ate talina wagenda kujja renti yasuza enjala goza support this ministry what has that ministry supported him oyo akulaba thank you so nze ideology yange tekkiririza mu kutimba kinamba kyonna kigamba nti tuweereza obuyambi bw'oba owuliza radio tetugaba namba ya kutuweereza ssente bw'oba olaba tv tewabeerangawo display yonna era sigisuubira nti eribaanaye bankwate bulungi ababikola Paulo yagamba nti yandibadde asobola okukikola naye kifuuka enkonge kati anything that becomes an obstacle to converting people you must put it aside. Mumufuna mutyo obuyambi buno abantu abo bennyini boolaba bettasaba buyambi wabula ffe tuweereza ekigambo ekya Katonda nga bwe kiri bwe basituka wansi awo banoonya gye tubeera ne babaleetera kye basobodde era filosofe yange ate nga ya bayibuli egamba nti buli mukozi wa mulimu kimugwanira okuweebwa empeera so si empeera ng'omulimu tegunnaba kukolebwa oli n'asaba advance butereevu ebintu bino by'okola bijja kutuuka ekiseera bikuwa empeera neeno tiimu gy'okola nayo inshallah ky'oba okola bikole mu bwerufu. Musumba neyanzanya obubaka obwo kinkwatako nnyo ne ttiimu yange. Omuntu yalagadde okumanya ani overseer wa business zino zonna TV eno app zino radio enkunkumuli zino ne yiiko 8 ez'ettaka church kubanga church revenues ezigivaamu ziyamba maintenance yayo bw'oba wali otuuse ku kanani bw'oba oyagala oddeyo okole survey ku ground tuwezaako emiti nga 42 egy'amasannyalaze gisulako ebitaala twaleeta security mu area ekyokubiri ffe tetulina kizimbe weewaawo tulina plan gaggadde ey'okuzimba Pentagon ennyumba ya Mukama etuuza emitwalo 38 eri organize litebangako mu region eno kabe kasinge mu Africa ate nga tujja kikola kubanga twasimbula buli kintu ekitaakoleke tekinnatandikibwa buli ekitandikibwako kijja kukoleka. So kati emiti egyo 40 oba tulinayo night prayer oba tetulinayo night prayer amasannyalaze gasula gaaka era abantu abayita ku Northern bypass balengera site waggulu awo abantu singa tebasookanga kumanya what is it bagenda olabanga abamu batambulawo routinely nti abeera akolero bannateete oba side zeri ng'atemerawo okudda entindo oba wa so it is a city that lights every night. Congregation yaffe nnene bulungi amazzi gakozesebwa mangi naye mu services ezo eziweebwa media esika abantu okujja ku church muwatwa abalina emirimu n'abatalina mirimu kati ezo ze baba batuwadde abamaze okufuna ku blessing ze bawaddeyo willingly tuzaakawuntinga bulungi okusobola okulabirira n'omwana wa church ayitibwa Salt Media. Tetulina nnyo birango bingi mu Salt Media wewaawo kati tulinayo ebitonotono naye by 90% church yetulabirira nga ziri from within. It's an indigenous church ezivaawo tufuba okulabika nti tetukalubiriza muntu olaba tugambye nti batuwayo ku ssente kiba kinene nnyo nga juzi bwe twagenda ku DSTV nga twetaaga okusasula signet etuteeke ku satellite emitwalo 384 eza $, ne tubagamba teziri mu bwangu nnyo so nga congregation eno zisonda nga nayo weziteeka erabawo. Omulungi atulaba part 1 yaffe ey'emboozi yaffe n'omusumba Bujingo ekomyawo naye nga nkugamba nti ebisinga obiwulidde then tulina part 2 ojja kubanga ogifuna mu bbanga eritali lyawala era as of now mbasiibulidde awo mubeere bulungi mweraba.